tugenda kuzuukuka. N'olw'ensonga eyo saagala kumalira budde nandyagadde ofundikira akatambi kano nga nkugamba bw'owulira information nga togitegedde naddala ku nsonga emuzibu nze njogera kola okunoonyereza tobuukira kubanga tojja gisobola. Sipangisibwa mutwe, sigenda mu ntalo. Bwe ngenda mu ntalo nja kuba mpadde omulabo oli obuki obudde n'okukola by'ayagala. Yenjawulo gye nnina. Gw'osobola okukola entalo zeeyo gy'oli nolowooza nti entalo zo zigenda kubeera successful ogenda kukomaawo. Kubanga obudde bwenna bwakulwanyisa Museveni kyekizibu si ggwe kizibu. Gw'oyagala kwefuula kizibu ne toli kizibu. Ekizibu ye Museveni n'abatufuga. So kati njala kugamba nti ekizibu kya Uganda ye Museveni ne banna abatufuga. Sina kizibu na comrade. Sina utalo na comrade. Olutalo lwange lwakati wange na Museveni. Kati gwe awulira nti olina ekizibu nange awugira obeera nakyo nze sikirina. Okitegedde bulungi nnyo. Jangu nnyonnyola ensonga z'ogende bw'abantu banazitegera bazitegera bate bazitegedde tulabe ki ekiddako. Okitegedde bulungi nnyo. Ebintu bingi bigenda mu maaso mu ggwanga. Abantu bakola. Bw'owuliriza abantu abayimbanga ennyimba za Kadonka bayimbanga ebigambo bingi nnyo bye tutaabanga makulu obudde obwo naye abantu bagenda babawa bakulu ogenda obitegeera. Oluyimba lwetera nnyo bbawaako ekyokulabirako nti wandikola ekintu okulumya omuntu n'owuzika nga oyambemuyamba ekkiriza. Oluyimba oluyina amakulu mangi nnyo naye ate amojja gategeera nga obudde bugenze. Ku bikolebwa byonna mu Uganda essaawa zino biyamba ffe. Ajja obitegeera ojja bitegeera nga obudde buyise. Lwaki? Lwa nsonga nti watuuka ekiseera kankikunnyonnyola okitegeere. Watuuka ekiseera ng'olusozi gwe lulaba ng'olusozi munda nga lutokota era lugenda kuwandula omuliro. Neggwe atamanyi kunoonyereza era atamanyi byafaayo oyinza odduyita olusozi olwa bulijjo ne lumala ne lwabika ne lusanya buli kimu kyonna ekikiriraanye. Kati n'embeera bwetyo mu Uganda weeri. Uganda etokota eri mu kwefumba n'eri atagiraba era yangaluza buli kimu kiri bulungi. Bwe neemala okwabikaga nti kino bwe kyali ate batandika omunyumiza ebyafaayo naye ng'ebyafaayo badde abiraba. Gwe mu struggle bagenda kukunyumyako ki? Bagenda kukujjukirako ki? Kavidiyo kano njala kukafundikira nga neebaza buli muntu yenna akwata essimu yo n'obako obaka bw'oyisa. Neebaza buli yenna akwata essimu n'obaka essimu gy'okuba e Kampala n'obako obaka bw'oyisa. Neebaza buli muntu yenna akomentinga n'osharinga. Neebaza buli muntu yenna akyafandinga struggle. Abali mu California Convention namwe mwebale nnyo mwebaliridde ddala buli kimu kyonna. Chapter leaders abakyalimu empeka emera mwebale. Aba demonstrating nga mwebale temuggwa mu maanyi. Abantu bangi bali mu struggle eno b'otamanyi. Abantu bangi bali mu kukola emirimu gye mutamanyi. Si ffeka twagala obuyinza bukyuke n'abantu bangi nnyo. Naye obuyinza okukyuka bukusanze butya era obwetegekedde otya? Obuyinza okukyuka
obwetegekedde otya era bukusanze butya kyekibuuzo ekyo olunaku lwolekera ku makya tutandika okufumiitiriza gavumenti bw'ekyuka ensanze ntya ngenda tutandika ntya obulamu ojja tutegeera onomaze okutegeera ekintu ekyo ensi egenda anya kuyisaawo kyayagala si wamulabe budde kuyisaawo kyayagala omulimu ogwange gwa protecting bannayuganda nga mpisa information nga mbannyonnyola buli kimu kye beetaaga okunnyonnyola anaaba akitegedde akitegeere atakitegedde naawe era sikulinaako buzibu as long as nti ffenna buli kitonde ku nsi kirina obudde bwakyo bw'okuwummula naye owummudde okoze otya mukulo kigwolese buli kimu kibaako obudde kola byolina okukola nga obudde bukyali Uganda speed gyegenderako y'amaanyi essaawa zino aseka nga gonyiize lwananyiga nga gwoseka ojja kuseka nnyo okumusinga ate ajja kuba munakuwavu nnyo nga gwoli musanyufu nnyo naye nga ki ekimukozesa ebyo yalema okutegeera nti wali mulenge tebafunyizaawo ngalo buli kimu kibeerako obudde nkusaba okwatiriremu katono nnyo gumiikiriza ku biki byolaba ne byowulira sengejja byogenda okwogera manya benjogera nabo bebaani londo babaani bw'oyogera nabo bw'osika ekitajja ddiba lya nkoko mu ngalo bw'osika ennyo omuntu ng'olira tajja muleke genda okola ekiddako